Ekibuuzo, abaffe kikkirizibwa okukozesa eddagala eriyiza okufuna olubuto olw'okutya obwavu. Okwanukula, tekikkirizibwa kukozesa ddagala liziyiza okufuna olubuto olw'okutya obwavu. Mazima Allah ye mugabirizi era okuziyiza okufuna olubuto olw'ensonga bwavu kifaanagana n'abantu ba jahiliya, abo abaali batta abaana baabwe olw'okutya obwavu. Kikakata ku buli omu okubeera nga alowooleza bulungi Allah n'okubeera nga amwesigamirako. Mazima Allah ye yagamba mu Qur'ani, tewali kitambula kyonna mu nsi okuggyako nga Allah yakigabirira, era amanyi gye kiwangalira ne gye kigenda okufiira. Byonna byawandiikibwa mu kitabo ekyeyolefu.